ebiseera ebisinga abantu bangi naddala abavunaanyizibwa ku maka gaabwe oba bannannyini bizinesi ez'enjawulo bava mu bulamu bw'ensi mu ngeri gy'ekibwatukira ne kitabasobozesa kugabana nnamba yaabwe ya kyama ebayingizamu akawunta ya ssimu zaabwe munda mu kufuna ssente zino oba kiyite pini nnamba. Kino kireka bangi abasigadde ku nsi mu kubonaabona wadde nga akawunti y'omugenzi yaliko ensimbi ezibasobozesa okwebbulula. Okunoonyereza kulaga nti abasinga tebamanyi mitendera mituufu mwe balina kuyita kununula ssente z'abantu baabwe abaafa nga ziri ku mobile money. Richard Byalugaba akulira ebyensimbi mu banka enkulu era nga yavunaanyizibwa ku nsasula ya ssente ky'oyinza okuyita National Payment System agamba nti ssente z'abantu nnyingi zikumibwa mu banka enkulu wabula nga kiva ku butamanya bw'abantu. Kati ekisookerwako mugenda bw'aba afudde mugenda mu kufuna letters of administration. Kubanga esente nazo bazibaliranga eby'obugagga by'oli omugenzi. Kati bw'omala ekyo mugenda mu MTN oba Airtel. Kati Airtel ne MTN bwe tebabagambye mujja mu Bank of Uganda. Kubanga oluusi bw'aba yafa ne mulwawo okufuna ebbaluwa ezo bali esente balina okuzireeta mu Bank of Uganda ffe tubeera nazo. Akulira enkola ya Momo mu kampuni y'ebyempuliziganya eya MTN Uganda, Richard Yego agamba nti bo bwe balaba ng'akawunti y'omuntu tekyakola ssente ze bazitereka okumala ennaku 4-5 era nga mu nnaku ezo omuntu mwalina okusabira ssente zino okuva mu MTN wabula ennaku zino 4-5 bwe ziggwako bo bazisindika mu banka enkulu nga n'abamu kuba batuukirira baba tebalina byetaago bimala. First things first, you'll have to walk into any of our service centers with the letters of administration for our staff to be able to support you. Because and at that point, of course, what happens is after 450 days, let's assume the claim comes after such a long time, because some claims may even take 2 years to come. Some may come immediately. When they come immediately, we'll be able to move the funds from the deceased account. Ssente zino nga zivudde mu kampuni y'ebyempuliziganya mu nnaku 4-5 banka enkulu naye zitereka okumala emyaka 7 nga bwe giggwako nabo bazisindika mu minisitule y'ebyensimbi. Wali Saudi Arabia oba wagendawo emyaka egyo gyonna okugenda mu Ministry of Finance bye baba bazikuwa. Naye bw'oba oze tukuyamba kukuintroducing eri mu Ministry of Finance ntono yali nannyini wa ssente zino oba yalinako oluganda n'omugenzi mumuwe ssente ze. Kubanga ffe tuba tumanyi ssente ze twateeka mu gavumenti ne tuteekako n'ennamba bannannyini tuteekako essimu zaabwe n'amannya. Kino tekikola ku ssente za ku simu zokka wabula ne ssente ku akawunti ya banka ng'omuntu yafa nga tolina ATM kaadi ye oba pini nnamba eya ATM oba nga tomanya akawunti ye. Bawandiikire abalina complaint za mobile money bawandiikira Director Communications Department oba Director National Payment Systems. Buli wegenda tugifuna. Kale gwali eyo ng'obadde tomanyi mitendera mituufu mwolina kuyita kusaba ssente za muntu wo eyafa nga ziri ku ssimu tofa bwavu situkiramu otuukirire kampuni y'ebyempuliziganya oba banka enkulu ozigobeko. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.